Eno green screen eno ebadde ku live ya Tamale Junior ono lili pazo ono ntambi oli Bruno K oli Junior nga bali mukuba amazina nga bajagulizaako Tamale okubanga bamugobye mu kika bakoba amazina nga Tamale family ya mugobye mu kika bamugobye mu lulio bamugobye mu family kati bangi bajaguza batemya amazina olwatamala okugoba mu family abanyumiddwa ebyo byonna byonna mujja kuzina mujja kucakala mujja kuba amazina kuzira ivugu wano n'ebijja kugwa nga bali baganda be gwe musaayi gwe bino ebyokubeera ku live ne mukuba amazina ne mutema mbu simanyi ebadde vayibwe ebyo byonna bya kisiru biina okuwunzika nga bali bataata sali simanyi baani be baganda bo gwe musaayi gwo era ayina okukola kyasobola kyonna addema akwatagane n'emisaayi gye si bano babadde nabo ku live nga batema amazina ebyo byonna byonna bya kisiru nze mbirabye awo ne nga bino sijja biwa budde nze sijja biwa budde era ndabyeko mu vidiyo butonotono wano we ndabye bakutte naye ndabyeko ka vidiyo abamu nga bakuba amazina batema dansi bajaguza biina okuwunzika nga bali abamugobye mu famire baganda be gwe musaayi gwe omutuufu be bantu balina okukwatagana nabo obulamu busobole okwetambuza mu maaso bino bintu bye bityo kubanga emikisa kuva mu famire tegiriiyo ebiseera ebisinga empunzika teba nnungi mu bukulu okitegedde kijja tuuka ekiseera nga bano bonna babadde nabo ku live awo nga tebaliiwo naye nga ate bali gye bali baganda be gye bali bataata be gye bali nga bo gye bali naye nga bano bo tebakyaliwo bano bakyuka sijja kwogera bingi bintu bya Tamale olwedde tetukolagana naye kati sijja mwogerera bingi kambireko ebyo wedde sikolagana naye yavumaavuma ddana nti obuula sikolagana na mulenzi oyo sikolagana naye goge mazima ono musajja wammwe amaaso gatandise omumyuka ono ayitibwa wanayitibwa Sikwe mblocking ewa no msiru uu no. Genda. Aha. Ono msajia wa muno. Aitiwa Enule Mwanje. Enule Mwanje na kuzina masu kata nisomu miuka. Oluva nyuma lwaka na akana. Kaliko ulaba wali monsonda. Akaitiwa ka Pius. Enule Mwanje alia bitabi ya kusaga. Ebyo kupromotinga kana akana ka Pius. Olwa bagaye mbe simay comment tizira bikiziba tizira bikamuleke yo zira ba temu mala akonda mwe mirembe. Mumpeze sati njijemu. Mwena mumpani kila ka comment tizira bika jamwe sati esati mwe mwaji nyambaza. Mwe mwaji ngulira sijja jijamu. Mumpeze sente njijemu. Iziba tizira bika zirekeyo nzisaga la kamanyiro. Musimay comment tizira bika jamwe sati kati sijja kujijamu. Zisagara kummanyira mumpereze sente ngule mpya obeno temujagala teraga komenti zamwe kati mumpereze sente ngule saati mpya eno erime musobola okulaba nga mulaba komenti kati eba temuziraba nga nze najegulira ku sente zange sigenda jijjamu mwe munamanya ne ga meseji gammwe mumpereze sente saati njijjemu ngene ngule saati erabisa komenti obulungi zisagara kunti jirako ono Enule Mwanje amaaso gatandise omumyuka kanakana keyajja promotinga ka Pius bagamba nti yandibanga akasiyaga Enule Mwanje nti yandibanga bisekiso amaaso gatandise omumyuka aka Pius ayagala kasuulawo mbu oba akaleke oba kadde mu kyalo Enule Mwanje wali opromotinga akaana kano ng'okamanyi ng'okalaba ebintu byekeekoza kati sawa zino mboyagala kalekawo ngolokuba abantu bakuvuma enkya n'eggulu Enule Mwanje kigenda okuva ku muziki otaddamu wadde okuwulirwa kagenda kuba kaanaako Enule Mwanje ogenda kwerabisa ng'omusiyazi ogenda kwerabisa nga bisekiso tukubuulidde biganya okuwulira kigenda kulabisa nga gwe yafuna ssente eziri mu promotinga kabisekiso ka Pius walabiddala nti akaana kasajja n'okapromotinga mu vidiyo zo ng'akakazi olwokuba wafuna ssente era ng'okasuubirako nti kayinza okugenda mu America
ne ufuni dawe chance sente zofuna okuva mu basiyazi ezi promoting kano ka payas enule mwanje sente zo zili bulungi tezikulakira kubaka zitaniso kulakira oba wali sente okuva mu basiyazi aba promoting enkula ya abasajja nga abakazi abambali abasajja abambali bintu bya abakazi abasajja abekoza nga abakazi mu Uganda olukuba government ya late teka ya gobe bisiyaga mu Uganda kati mugezako ku promoting omuze gwa abasajja okwambala nga abakazi nga enule mwanje gwo gukulembedde ngo promoting kapayas oboka abakaba twakubulirira twakugamba waluza ndi payas agenda kutumbula music wo singa payas yali yezinya bya abalenzi nga mulenzi yazina wani gambi kale ataika ko wif ateka ke njala yesesa yekoza abigula enule mwanje enule mwanje otekeddo kubanga oli bisekiso boba toli bisekiso cheki ku promoting saka bisekisa akato enule mwanje cheki ku promoting saka bisekisa akaso akato gobera nako ku live gobera nako mu video gokola nako challenge music wagenda kutula enule mwanje ekigenda okudda mtugenda kula bango otambuza bikajjo mu jam obango otambuza buwaipa obango otambuza bugato gato obabupira mu jam abantu basobola kugula ko funi stand ngo gudde paka last enule mwanje wesibye ko kabisekiso mboka filira kana kanyoko kana kanyoka kantu ko filira buli sawa ko tambula na ko kobera ko mu video ko kola biki kana kanyoko ko filira to inayo bana bo enule mwanje to inayo bana bo wesibye ko kabisekiso kale woboka gara nyoba kitoka bulirira kise nga akavubuka nga akalenzi lwaki to kabulirira enule mwanje wandi bango oli bisekiso boba tuli bisekiso akana kabulirira kise nga akalenzi watali chuba cha kusabula pastor sempa ya biyingidem abantu bangi ba biyingidem ino interview abadde yejusa mbaka kati nkolentia akana nkaleke kagende kavawo kujja gwa kasangawo njaka lo manyenti kana akana kafunyi buli musia zali mu America abali mu Uganda baka sponsoringa kanu baka sponsoringa nabali lwedo ka sponsoringa banji nabali lwedo katwala mu America banji abasiyazi kanu kolaba bakateka musende kasoloko okutula gechi fana nyinti si kibi omukazi omusajja okwambala ebya abakazi si kibi omusajja okwambala wivu si kibi omusajja okwambala okwebiguza si kibi kati bageza kutu promotingira mu kintu ekyo ntina abana bonna bandiruuzizo okwambala bwe batyo bakirabe nti yakiri nnomo olaba ne payas abyambala olaba ne payas yekoza teri nomu ya mugambako kati bibi ne biriwo sawa zino ono enule mwanje nze nali chaliwa enule mwanje ne kati si chali chaliwa enule mwanje siri chaliwa enule mwanje na akam era bamuvume paka lwali damu amagezi twakava mu nsonga za zono simanyi papa sidi twakava mu bizibu bya papa sidi tuchali mu bizibu bya modo music tuli wanu finance tuba twakava mu bizibu bya asakaima tufune tuli wanu funa funa tetutegera kidako abasiyazi bafusa abasiyazi batani so promoting abana abato kati babo bali mwala banono ono wako no ku internet aitwa simanyi get please ono wako no ku internet aitwa get please yakola video nga wagira payas Ge Prince yakola video nga asaba abantu bayambe payas Ge Prince saba siyaz nga asaba abantu bayambe payas mbwe Uganda simayi bagenda kumutta e Uganda tewali mirembe e Uganda bayinza mukola keki ekizibu kyo nacho na nga asaba mbu simanyi ge community ziyambe payas asobola kuva mu Uganda kubanga government yinza mukola keki ekizibu obane bana Uganda basobola mukola keki ekizibu omusiyaz Ge Prince nga yasabira payas obuyambi kati ki ekiddako eri payas tiye jidake ni payas tikiza payas abasiya ziwabanga bageno mtu wala bagenda mtu labinga bamuoni bamufuga bamuyigirizo okusiya ga ya afuke transgender bwe bati babira ne babira ba transgender waluwa agambi umukabata blocking atunda pono mu comment kati oyo na atunze pono kati ate bana abalaga pono abalagira dala pono oyo ono ye mwanyina watamale ono ye iPhone kansuke mvile mudala oyo ye iPhone ono ye iPhone ya tamale sini omugenzi iPhone oba nono wako kati ono ye kabiriti tekino ne abantu batandise okuyomba nga bagamba nti iPhone
iPhone lwaki irabika nga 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 simanyi akabatu wedda benji akuvuma benji yani wala bangamu kabatu wedda benji akuvuma benji yani sala bina byamvumiye nzisira ba video byabamvuma basirusiru benji yani yamvumiye samulabye mugaye sala byamvumiye ayongeremo amanyi sobolo kumulaba ayongeremo amanyi sobolo kumulaba olulala kubaga byamvumiye sabirabye. Tulabe wano ibadde live agamba checho zinike okuva kufangu ni how are you doing ochari wavayo buli alaba live nage kufencha wali wono amugwa kwa buli alaba live nage na kufencha achakati wono msiru Jackie osi namulaba wano nduza video ya chifana nja chila ganga Jackie ya ze ifana njya kiraganga njya kaze cyukangira nkitereka kina kembos ni niba njamu nibasebo waliwo muze ogufuse omuze wano omuze gwabakazi okujja ku live ni balage empale y'omunda ni balaga no busoro banange no muze kugenda gukula wano mpola mpola omuze gwabakazi okulaga obusoro nga basta mu kamera mu live nga obusoro buzimbye gumuze gutandisa okula wano mpola mpola bakulu bannange era gwono musajja mukazi ngo ino musajja abera ku live kuno ngatava ku ku Facebook kwatava ku TikTok ku zi live omusajja agenda kuononeka ko abakazi omuze gwo kula gwo busoro ku TikTok wano gususi atula mu kamera na sitama natani ko kugabe namba ye simu na bantu bamwe namba ye simu okubateka mu group mbo kubalaga ku busoro ugumo bbiri abasajja babera kuli banji live ya bakazi abalaga obusoro muganda bangize zimu ku live kati zisinga okulabwa tebalina nnyo bigambo bibogera batula butuzi waline balaga ebisambi ne balaga wali akapale munda nga kalabika olusa bamu nga tebambadde empale ya munda n'atula wali n'olaba ku kasolo wano waggulu ekatandikira obwoya we yawo n'obulaba n'abeeraawo n'asoma ennamba y'essimu naye ngaola meseji ziyiika bwi nga abasajja babateeka mu gulupu enkya n'eggulo basobole okulaba ku busolo abamu nga bakazi basajja bafumbo mpozi eriyo basekadaama abaagala okwekuba obusabbuuni nabo bali muli bangi walube bakazi kati bazze kati nnaku zino beeyongedde ne leero ndabyeyo abapya waliwo gwe nalabye omubi bannanga oli mwana muwala yabijja oli omukazi yabijja namulabyeko wano ssebu wabula oli omwana mubi ndowooza alina ne sponsa eyamusponsalinga okuba nti mubi nga naye atudde agasambi gonagona wano wakati wegeegatira unawakuusidde ensambi zonna zikoloobose feesi yo nayo nemikakanyadde inayinayina ensambi nsiwufu akapale kayambadde kaddugadde wakati yenna atudde mu kamera mbwagamba abantu abaagala okulaba kasolo omutwalo gumu mwenkumi bbiri mwewandiise kati mbasse mu gulupu simanyi tulina VIP simanyi ne regula gweyagala VIP simanyi osasula gumu kitundu kati ng'abasajja batekayo amanamba g'amasimu bawaayo sente babateeka mu gulupu z'okulaba obusolo naye kali kasolo kike nalabya alaga mukazi mukulu ina teyeekola nako noza kasaya wezeza abantu lukumi teyeekola nako etu eddene liringa round about ye mulago kinainaina tatadde kwadde kawiivu teyeetadde kuwadde tuzigo banna mukubye screenshot onadde njagala mubalaga naye nga yenaina atudde yenaina okugula okumwakutadde eno kameeza okulala kuli wansi kamera emutudde mbweti wakati asaba abantu sente asobole obbalagako ate n'omunnange nga kuwebali teri mukazi mubi mwana gwe ogamba otya mama Idoli ni kajumbo ogamba otya teri mukazi mubi nze nalabye nze nabali na akajoininga ko bweti n'omutima ne gumbwa atuka ebu ninga mama liri nababiri yawa eri kazi ngali biri fanana ngali wala lya mini ngali bi mama nga abantu bali kuli bati tebaseguka nga comment ziba gazigamba gazi yamo bambi nanulamu bambi wenjula ko kapale katono nnyo kati waliwo yabadaga mam comment jamu akapale bambi nyambabu yambi jamu kapale nengereko nga bali mu comment muli oli na mugamba weka lazije mu empale take number ye wano welezo mtwala wego ti nkulageko ne ngamba nga abasajja bali muli bati teri mukazi mbi muganda wange teri mukazi mbi era bane nsaba government yetu yambe kino ekintu kya TikTok eno egenda siriwa z'abantu TikTok egenda kwekubisa abantu obusabbuuni endwadde zigenda kufubutuka ku TikTok kuno nze nkubuulira ekiri wano kisusse ogw'omulamuzi obusolo babusomesa kyenda waliwo gwe ndala abasomesa abantu okukomba simanyi akapama
simanyi okomba kapa makama mitwalo ebiri kwesa tu kati bannange kati ningamba zine nsonga ziri kuchiwani era govino ngogenze jogenze ngogenze kukomba kapa zauri zannaze natro kuva ku TikTok nze nkoyo okula ebintu ebizinesi taza ngulia jala nga bandai banyabu leba sebo abagalo bako mbaka pama enamba esimu yeno edizilo msa msaabu bie biti kukumba mbaka pama sima ye kabate katukudebu lunji kasente wekati kukumba mbaka pama katukudebu lunji sente weziti wululul bili kuno kutiki toku banda eno apu eno bubaga mati zezimu ku apu za sitani to nyiga zezimu ku apu za sitani abakazi wali kuno basi nesi manjiru wachaba sajja Mbote tubana baku jakula gabu solo. Aba kazi boba tani sobula ga. Chitikeze chida kuba sajja. Ngoja notula mkamera. Ene madubala ya bula gada. Notula mkamera. Noloko zimbio msolo. Nova gamba bakadama mugulaba. Guna gulingo mwogo gwe masaka. Gulike misuwa. Sasule mtuwale vili mwen kumisatu. Ngukula gikonga gwereze. Ho! No yoko lawa inbox wewe kaba. Matiti chigezeko. Ola mama dubala yagula ganga bulazi bwati mu kiboksa chingayamba de kanzu na agula gabo gatinga gwenye nya mu kiboksa ngatapa ku KFC gura madubala yabira ngalago musoro mu kiboksa nga KFC buli sawa za anywa abira za aliya no kuchipa kwa sodo kwa koko gabo bera ali ku mabali kubanga yalazi omusoro eno apo kati ndabwe wano bakati ono yomu kubalago obusolo yo kamujeko manga TikTok tena nyiga mumulabi ono ngenda mujeko mangu bano wakati kambikeo kamumulai oyo yomu kubalago obusolo wano ku apo wano wali ono oli mama miita senga omaba miita simanyani bibamu ku bantu abasinzo okulaga obusolo wano ene ndabe wano aha ene mpologo majola ba ene liwa ne kaba Jackie O ajigabide ku live ya Tamale Junior ano empologoma jola bawa ni kaba ninga bakana baga bane jaka agabe empologoma banange jaka agabe empologoma ngateri yabe ulira nga msajja tubuluno ke kaya agezako bategeza ati jaka agabe empologoma bananga ali agabe empologoma konze yi what is going on ne jaki bawa de empologoma bategede nti empologoma ajiba wadde oba nga bali bukuba mazina bali bukuba kadansi bakulisa Tamale Junior mugo ba mu family eh nga lili pazo muziki gwa amenyeka bakulisa Tamale Junior mugo ba mu family banobo nabamulabye bukuru ni ili ya bamulaba nga tanaba nakutandika kuwavula bali kitegeza yetaga nnyo bali abamulaba nga tanatandika kuwavula okuva kuba nabamulabye bukuru kitegedde so nina ba Jackie nga agabe empologoma koze Jackie agabe empologoma Jackie obogabe ku empologoma ku live ya Tamale Junior nange njagala ompe ku sente owadde empologoma abantu abatakumanyi nza kumanyi mpe empologoma mpase empereza ku sente nze sikyalina muzannyi ennaku zino ndi mukambwe mukko owadde empologoma abatakumanyi nga babagamba bugambi nti empologoma yino Jackie abawadde empologoma nga empologoma obakakankako zibawa nze Jackie mpereza ku sente nange ensanyuke olaba empologoma ojiwa abadde batakumanyi bane Jackie abawadde empologoma nga bakuba dansi banange Jackie abawadde empologoma nga tebabiri nako naye nga empologoma ya sente zabawadde nga tebabiri nako konza kamulinde ewange nze abiriko imuva nga mugamba kabata ine entondo abawadde satu abawadde empologoma satu sabira byawo abawadde empologoma satu ajja kinange mpaku sinde wali wano musiru awoza mto ya gali zolinga amazi sime breaking 25231 sagaliza olaba nenyoko yaita ya gali za kitawo alilo ku blocking ayo wano bamuyita ani genda anok blocking awo namita Isaac amazigenda genda I want to malok blocking ane abawadde bibazibambi empologoma abawadde mu value empologoma wedde mu value wali wagama empologoma wedde mu value lwaki empologoma wedde mu value Jackie asoso jigaba mabaddo tugamba abaloge obusolo mwalambuzi abalaga busolo ngenda ziddamu nange nkyayitereezezza muleke
mchai na basiru wano bende noko blocking mchai na basiru bende noko blocking bave ku live yangi zino limu kambwe muko barashiku mbaris please boy is good but I'm looking for no we no blocking wano so look to this live in live yangi tusabiriza in live yangi nsabiriza ndika kaba sabiriza gobo uli ange vio kusabiliza viku njiza mkwano vaa kukubati tukenda kuwa kusabiliza paka live wena weri guayo weri guako tusabiliza tuteka kaba sabiliza baini vizi une baba yamba nange nanjini live unsabiliza katiso fo kusabiliza ano chabuli jira tusabiliza naba kiliza tupasabiliza nabo webali wano banji bani bade baba oda gula banga kapata sabiliza nyonga chikuru mavako Bupato vako ze nkwe blocking la nengu jako. Nkwe blocking la nengu jira kwa nengu ona. Kubanga mbanja kuru miyomu tuwe. Uja kubo njize nga sabiliza ate nenchan sabilize. Uja kubo njize mbutu sabiliza ntekeka hapa sabiliza baba yambe. Kati mchifocho kunyiza mbutu sabiliza nyo. Nku blocking la mkwano bambi. No vako no gena file. Tusigala nga tusabiliza. Nenteka kuna balaba inibizibu. Nabo ni basabiliza ni baba yamba. Ni batelera mbizibu vyabwe. Kati fo kusabiliza kwa abuli jo. Era nja kusabiliza. Era nchaa sabiliza. Na kati ngeenda kusabiliza. Era nsabiliza. Wama jaki umpa kusenti. Nabalamu namu umpe kusenti. Njaga na kusenti. Mbechiba chukuru magenda weti. Mumpe kusenti. Njaga na kusenti. Kati mba sabiliza. Jaki kuwa mampa kusenti. Balibo wade mpologuma nange mpa kusenti. Wada abata kutegede neza kutegede hapa kusente wama jaki msanyufu kemu kontane kila hivu ngani msanyufu sagara kama nyiru wana msima yi musabiliza yi tu sabiliza adika tingeda kusabiliza ili bazimpo unyige wama mpe kusente bategele nito kusabiliza ano cha makulu nyonti na mabali wano kula hivu mchimanyi nanyini la hivu na sabiliza teri ya atachimanyi ukuva yule nebu yu ukuva muyugana paka monsiyo na teri ya atachimanyi niti kula hivu ya kabata sabiliza sente teri ya atachimanyi kakaweka na katunga kakazali wabasa uka kakaigiliza chigambo kabata chabirija chikasuko kutegira kabata chabirija nakakata ni kukugira katugira chigambo chimu ugena kutiki tu kugena kusanga ya kasajja akakuru akachabirija hehehehe ugena kuprime wajia kuga makachabirija kakabata kachabirija kulaibu ya kakachajja kachabirija wabalu achite kakula ntusabiriza wano era ncha sabiliza paka live eno weri tukangebera ka abantu aba basatu ndio kende kirao kusabiliza ni ncha sabiliza era njana teka ka basabiliza wiki na baine bizibu na oba sabiliza era baba era baba yambe baone bizibu byabo sare ka kwano jojo we Dubai na sabiliza tiafuti yatedede sare ka kwano black nga babu sibye mukomera na sabiliza tiyaone komera nga ava ku live yange kachinga udango manyira wama mumpe kusenda 0702 00 93 0702 00 93 0702 00 93 0702 00 93 e namba eleta manyaga namyalo Marian bobanga iganyi ngomba nga kuenda la nina nyinyi nene namba 5 zona za kusabiliza hati narugo za tiba emu bayinzo jibba nizi ya kulaivu nga sina namba jengenda kozi sa kusabiliza nisa li namba 5 beba beri nga ande tempia beba beno nga ande tempia kusabiliza nakuteka mu science so you know buli mtu nomulimu ino kuteka mu science sewe nze nini namba 5 zonda zisabiliza eno wetaba waleze kwano nabaga mati ya gundi eganyo kuita mu enereta namya lumeria eganyo kuita mu bambi kabata kali tujja kuwenja ewegana nga kusomera MTN MTN wegana nga asome ya Airtel ndala ari nafunya na MTN ndala ya 0 ya 0 3 mwenda nayo najifunye iyo yongera ya VIP bensabiliza nga mtandikira mitwala 5 milioni emu mgenda teka kuweyo bensabiliza wana mfuna mpola abakatani kukola na abakatani kukugaba mugenda kuteka kuyana miyalo million mwino kubawa mugredi abalevo vya ipi muteka kweri mfuna mpola muteka kweno abakazi abainezo kukabeza niyamu mituwalo jangevili etano muteka kweri yana miyalo million abe mtieni babajaki oba teka kweri ye mtieni
Mama jaki utele ontele kuba kakaseche ngamba. Maiba wakana nyo. Oh, gamba utia mira. Mire Dubai, uri utia mira yari afumbidwa na magoye. Banaki. Wakati vichibi enjo gira. Mbo mira yari afumbidwa na magoye. Nibao kana ni na magoye. Uya mira. Yari mchara wa Rajabu. Wadoni Rajabu Dubai. Ya gamba mbo yari na magoye. Uya mchara wa yari ogira tibiari biyangi. Era nali munonya wala jetu ogere mukona ambula sada mukumulaba ningamba yabate yi unusima yi kamama gwenda ba wano ninga lingidiri nyali ya kamama wano kamama kuri kamama uri uta kamaza az how are you doing kamama ngo buzibuze kamama uri bulonji have you received it ani una gambia pa decent mwiza ray misery ya pereza stona pereza tulimba bantu nawe simanye mwizi agambia ni mwiza ray mwizi ray tunapereza tulimba sinafuna message yu wanateka ku VIP zabi wano zabi green screen yangu wano wega amba zina ku VM green screen namba bilibi ono kakono ne mchara we Chadia bali mukuyomba kutagambika bonabe wa bigambo kine kifana nchali cha Chadia ya kitwale wakakono kakona ino kiteka mu nyumba akitimbe waguru chali mu nyumba nga bakitimbe nika kono ya kijeyo ngaga matonda zalira musajja simayi bichi utekote kifana nyi mu nyumba yo musajja Chadia baya ukanyi kati bali mukuyevume bitagambika bakola challenge bakola buyiba ne mu video obwevuma kakona agaba tagenda kumuddira Chadia ne buna abadi tagenda kumuddira kakono sawa zino bamugoba mu nyumba ne yagambe kimuletedde okumugoba mu nyumba mukazi ono ya muletedde bizibu yonne byo kutuko mugoba mu nyumba era sawa zino tibakolagana bombi bakava mu komera Chadia yakava mu komera ne kakono yakava mu komera ngabone ekibasibya pili awo tebitegirikika nga bintuntu bya kisiru siru tewali mbona asibo ono lwa nsonga eno biri ya bintuntu bya baagalana bibi basibya ono kakono agamba ono mbona atunda akasolo sawa zino yakamula bati atunda akasolo luli abadde amukabira nga agenda n'okwetta nga asirise nga amanyisa lya atunda akasolo ke kati sawa zina amuvuma mbu Chadia mutunzi wa akasolo mbu tatunze kasolo aina ni sponsor MTN amu sponsoringo katunda bo mwana atutatunze kasola ina chanonya omono kakono yabiyogera era ne mu video najira biye kwa no kweli ngakona ayogera Chadia tatunze animola ina chanonya Chadia ga mazima genyini banyamu na basaba bantu bitana bali ku live kuno Chadia endabika ya Chadia ngabo ujiraba endabika ya Chadia ngabo ujiraba kankulagi kuchifana nyuwa nubana na chukubye kankulagi chino indabi kayo mkazo nungabu ojiraba teri ingiri yona jari aso wala kwa gala kakono ngabi ya just ngati wali chigende lirwa mkazo nungabu umula tewali insonga yona ya gaza Chadia na imu agaza kakono okutuko kufira u nga jeste ya mwagala kuva kumutima wali we nsonga Chadia ya mwagaza kakono ene kusifu oi kakono wafi no mkono mpya gubaguze milioni ebiri bubamuguzo mkono guno nga bamugame mbugujja kusobola okuba akembalala bogulaba gulikenga lutano bahamu gama mbogo mkono gujia kuba akee mbalala Chadia atamlenga inaina afuse bulele niyogo mkono okubalo ya gugula tiyasura na guku bisayo kee mbalala nga buliwata andika nga gubu ukako ilasi musanyufu bahamu gama atikuno mkono gujia kuba finger guku bie finger aulirenga alikumwezi niyo mkono kubawa ya kuteka kubuli finger jabada akuba nga guwa kubawa finger akuba miranga tebatu kawa wade kumazi mitawana mielele yu mkono
Ninga ya kugula embu milioni bili nga kugula ba. Ila teka teka kuguzayo. Kubanga teguina chigukola. Tegunywa, tegulia, tegukuba kemba, tegukuba finger, teguweweta, tegulo mansinga. Mbuguwa msala. Msaji ya fika kono. Nga bomula ba. Si msanyufu, ne mchala we shadia. Nga bomula baka kono ono. Bwe mutadao. No mchalo ono. Kari la, tetuganyi la vewe la u. Na igula ba, waliwe nkwata gana yone gata abantu wano mulavu. Ono ya gamika kono mwa unye chisu, unye akamwa, mwa alebera waya. Na ngamba watu wano, mwa yaguma, kini ngamba chichichinu. Mwa nsigo za amu nanu, mwa nsigo zili nga kana kayumba kakaligia. Mwanya kanyonye kiba itendegea, chisu chako. Mwa nsigo za kakono, zili nga kayumba akayumba ka kanyonyi kiba itendegea mbuzimu lebera mbuzitambulira mavivi ningamba kati bino bigambo kyabagala na bibeweleza kozi bino bigambo tebikwatagana wano ngaba kyali mu love ono wenko filano ikakono ngali mu kifuba kya Shadia chesimanyi ndira avino yalinga ya kumutimba ganunga yakola challenge na kamera ngala live ya ngaba bamalango kola bu video wabe ngaba malaba nyiga kubaka ona agama mkakona unye chisu Shadia bwanga kona badda unye chisu lwacho badito mukwatira ku sente no mguli akadagala badio drant ne yeko baka deodorant mu nkwawa no mguli ane kudagala likola chiita unyisa kama lwachi sawo zino wakamula banti ya unye akamanga mwachi ankalanyi lwachi wakamula banti ya unye chisu a unye chisu cha butana aba oba unye chisu nga yazali wanacho kakono simu tisinka nangako simanyo wa unye chisu bata unye chisu kilasi ya Shadi ya ngabu umulaba okumume ente ininga okubanga abira uunga umulia weka obadu ina okubanga kakono ukola nyo okusuru kwa Shadi ya umulia weka kakona agama mshadi ya abade tamuwa yo kusendi muna asasura nyumba kakono ulimusisiru Shadi ya siya abada ino kusasulire nyumba okuwa sente zo kusasulire nyumba soka webuze Shadi yukua seneze kusasulile nyumba akola wa akola mulimuchi mwaja sende za wakakono asasulile nyumba Shadi asula mnyumba aine nyumba ya java na agende wakakono na ya agisasula ngachite kiza Shadi ya bada aino kore nyo kusasulile kufuna kusente eziwe zao family ngayikuwa kwetu na bai ino geno kwetu nda wabai ino geno sisi nkana basa jabeba mulie afune kusente ezikole mbili Shadi alabika bulungi anyirira achuse enviri alabika mu mukazi ina byandi badalabika nga ina mu kusente sente ezo kakona badete yebuza ndi Shadi okulabika bwati sente ezimubeza wazi jawa kitegeza tekido kubanga ina yobasajja be bawako ne bamuwa ku sente naba mne sente ngo mukazi kakono kubanga badaya kala Shadi ya mulienga yika chiteze kakona badaya ino kore nyo kusabilize nyo kuba nyo luseke asolo kubanga mune kasende kawa Shadi ya sebe mbili agule vizigo agule make up agule kawogo agule kungoye avenga kakona amulia yika goe na ino mkazi ngatoe kala muwa sende zisiba mbili zigulangoye zigula make up zibira mune kasende ngo mkazi mujamuli abantu ngaba na kubanga ino kunyirira ato mkazi wabo wamusanganga anyirira yebeza ngo mkazi bobe kalu mume ente ini ingo sikale ngo umulia weka o ino kore nyo ukubango umuwa kasendi aleme kuruweza kubasajja balala kakono ya wada gala Shadi ya amulienga yika ngati wali mwala amulia katibacha waganye bevuma bekolera video ezo speedy zo kumokumu kwa mwono ono mkazi saina angiri jia etaina angiri yona jia riaja kwa gala mkakono one ngono yara yagala kweyambulirira muno samanyi kwali ngono yara yagala kweyambulirira muno ngatamwagala nenga ayina okumweyambulirira yeye yongere n'obulamu nga yalaba lisajjali atwelidi au lidofedofe ilidi au nsiri ya kuba akubedda nsiri ya kuba akubedda nga waliye wa ambulu ila mte wali buzibu guendabika ya Shadi ya ngabu umulaba goza yani gude mulabu nekakono
Shadi ya level mpambu nyo kakono. Kakono level zezi nisimeza hawa nambe just maiba. Nikakona ina level zezi kuno kweziri. Omuntu wagena na alangu busoro. Baka kona yere alanga busoro waba malaya. Zenda bimugo bakova. Yere alanga busoro waba malaya. Nye nkula video ne mugo waba malaya ne bavuma. Nga kakona akuba akalangu kaka soro muganda wangi. Bifulanka abawo. Nga kakona akuba akalangu kaka soro. Nungu batuli wakuzina. Nunga neka ngende nzine kuba nangu. Mwana alaza akasoro. Kakono. Zenda mugo bayo. Kakono nga atula mulei. Neba malaya neba mwetula nazuka akuba kakono. Bananga ya gala akasoro. Kali mwamazi. Kakumuka. Janguwa. Nusika gazi nyo. Kuba kwene namba. Ayagala akumuchuri. Akumuchotala. Akumunyankula. Akumutoro. Kuba kwene simu. Janguwa kati wunaba malaya webali. Ayagala rutu emu rutu bili. Rutu sabi. Ayagala kusula na janguwa. Wanu. Watituina busoro bugazi. Kakono zenda kula video. Nemuga kakono. Bobo chagala kujia kula hivu yangi. Tokutodamukwa. Ulango bobo soro. Navayo. Ba malaya ni waleo kaba mfuma. Ngani uloza ba musasulaji? Nga kakuna agenda kula hivu za ba malaya na haku bakala ango. Ngomaiche ba musasula. Ba muwako. Nga ba muwa bucket night. Ina shadi ya yari abi mujemu. Nga kakuna ba muwa bucket night. Ba muwa mudinka. Ni ba mungela kuwa mchori. Niba muwayo no mnyankole. Baketi na iti yobusolo. Nga kakono jakole dida. Kati nga ino kula ange nyoba funeba customer. Ate nga bali obudebu genze. Nga banyuse. Nga bakoe koebu. Naba unyabu walaji. Ba unye mindi. Ba unye suza kondomu. Msajia tunaloka yo jovane. Yo kusawa kuminabirezo. Kuminemu. Iranga awela mburoji mlinga atu. Nakana nga mwita kuzira hivu. Ngolo hoza jia. Nga mkakono jakula hivu tukoli. Kakuchakula hivu. Nga kakono taji alinze kuzina ha. Ngali nze kuzina gira abira mukaloji ngali muli akankane impu alira bamalaya banyuke bamuwewe kawo amaloko okuliali okagende nze ngamaloko liage ende msajja wange ne muyita ngale mugaja ngujangu tukoleka kakono tajja ngire ngakono mukubira amasimu ekiro nzira mu mufuna emisana nga olali mu muduze buna mugamba ko nanyi na bamalaya bavumanzi. Bamalaya bankolera zi video ne banangira obukadde ne banangira ensigo mu ensigo zinningeze ndiga abamalaya banangira mukabata tochayima kasajja gwe oyirundu kiralulinga lwa namu nungu lwacho tugamba ko kasajja gwe oyine ensigo zirike nkanyanya bamalaya bamvu manje gula ba ningambo ekambe ku bamalaya anze era kati nabalekera chikeni jibabire bavu manze nga bavu mira kakono. Mbaba malayo bavuma. Waluwe angama. Kasajja kwe chikutuwala nya. Mbisime wajanongula. Nomaleda chike muyo kayoka. Muno ulo manga kabirizi. Musewe nari malambo nakaba anga kabirizi. Ne nari ngendo kusiba malayo. Tesula kunga mambuwe nari malambo nakaba anga kabirizi. Kepatuga. Nalinjo kusiba malayo. Neno kababu malu akakono sisa uloku wanda wagamba kuba malayo. Kwe kulinono simanyi yani yipanado. Pamitanyo yipanado. Waluwe abira ne mbili wati muface. Buyabike mbili muface wati yoyoyoy. Iyo muku bambu moyo. Nengamba kambe kuba malaya. Sinja kusobola anzi vintu ya malaya. Ela kakono nemulekero usoro bubukade. Nene kila kakono usoro bubukade. Nalanga usoro. Kalishadi ya yari ya mtu ya ambako neka chagena kudayara angobu suru. Kupata chagina stent. Sasomidi. Agamba te ajati. How are you doing? Ajati. Tuwa wade mbizibu wano. Na wade ndi yao. Nga andaba msajja wange Franka abao. Nga mulaba Louis Light ya mkuteko. Franka abao. Nga Louis Light chakola Franka abao. Ningamba. Franka abao atia kwa zechi Louis Light. Zecha sinzo kunyumila mvidi yeno. Aba kute vidi yeno. Onolu wila iti. Ono Franka abawo. Echa sinzo kunyumila mvidi yona. Gwe mutwe. Oguli ngechi nyebu echi gata. Kwe gamba. Omanyi.
omutwe insonga zino nkulu kwega omayo mutwe gola ne weunya nyoga ne kuno mutwe gulota kwega eliyo mutwe gola banga go ni wabatanna bakwe bakanga asumagira ngatani kirawo okufuruta jesi asumumu tutani mwe kanga mwo tutani kirawo okufuruta kati jeji ne mitwe gino ngabo ojirawo gufurutirawo ye mutu gosanga nga yebase kumuzinda lwa base nga afuruta Luira iti yabu mefulanka abao. Luira iti nabu mefulanka abao. Katari fulanka abao sima iti cha mfumisiza Luira iti. Franka. Luira iti akufumira chi. Uwa mkozi chi. Kubanga. Mbu watu uwa fulanka. Ya gambi Luira ya mulabude. Na mugamba wajja mkwata. Ndo uzwa. Wewavude nsonga ya mfumisiza. Gama ziba Luira iti. Sima nyoba kuruba tuliko. Franka abao wabakulabude. Franka abao bonna abantu basinga bazaalabula bonna bawunzise basibiddwako. Franka abao abaakulabudde Muganda yo tebiggwa bityo biwunzika tebiggwa bulungi. Waliwo wano omwana yakwatiddwa ayitibwa Samo TV. Samo TV yakwatiddwa ne Samo TV abadde ayinayo fayiro ze kuva mabega mwawulira ne Full Figure Lulinga ayogera mbu Samo TV amuyinako ki amuyinako fayiro ku polisi. Nidi tunamanyani ya mkwazi, yani ya mkute, tibwana vau ye yugira konti wa Full Figure, owani, ninga Full Figure ya kula ka video, na waga manti, Samo TV, amina kufairo, kutiku, kupolisi, chitegede. So, Samo TV ye mkwati, ningi vya mkwazi, zabi ina kubabi, yuva yugira, edda. Na ya, bivavu mabangamatu nga bacha alibu eru. Bobereyo ngovuma abantu bali libweru omuntu akugula ko file ebera yo ko police wona udire Kampala toloza anti byagwa bajja kukwata Full Figure bonna abantu bazawo ninga bonna file za bugezi liko police ekibuye ne ko police ezenja ugo babata nakwata file tena ko mu komi ko police abajja kukwata Franka mulabye ko wano Franka cheche kuvumya Luira iti akuvumira kinalabye omuninga Franka abadde ko wano bagenze naba kuwa na Jet Supreme Scriber Cleaner. Ajati ulio utia. How are you doing? Lena Price ulio utia. Lena Price, how are you doing? Lena Price. Nsanyi sokula bakule. Nakawiro gambo uti umwana aliacha Lena Price. Ulibulu unji umchigo mchaji ingi. Nogambachi mwana. Kulenge dekao. Ningi kufuraka wanobala ziwana ye. Nyala kufuraka kuna soka mbuli. Luira iti. Bafachi ni Luira iti wano. Luira iti wacha mbufuma. Franka aduse. Franka alaziwa. Atatadu sana kwa. Mwenye tipati na naboku live. Kato inzo gino numusanga tinga busanga. Numusanga teku live. Ndalanga kuwari. Carlos Hughes Japan. Oliotia mgana. Carlos Hughes Japan. Oliotia. Mpayo. Mtuwa. Rusevo. Mwana kaba. Agala. Bere mwana akaba yakala bere mwebere yani Lena Price njagala Franka abawo na mbuli Luira iti bafachi ni Luira iti obuta babuko bwachi Franka uno wali wano Franka tanaduka njagala soka mbuli chichiche bafane Luira iti kazo ke mulete Franka tubuli Luira iti bafachi ya mukoze echi kubanga ogwa Luira iti ne Franka tebujja kugwa kati mpozi nga baje kumala beso nyuwagano wene Franka naita nyiga Franka ye muntu anyiga kati ogeno kuddamu kulumo okumula benkira nga abantu abadanyize banyize nabo baseka naye wa Luira iti yavumye omusajja sima ya muisense eleta sima kyetwa ala sima kyeleta jukira kati buli omuntu akuwoninga noddamu nomuvuma nga ka video akafuna nga nakaka kongera kuziri videos wasoko muvuma buli wajje na atakuvuma nakuwoninga bwonizi gwe novuma nga yeka video baka downloading nga baka teka mfailo za forensics kati nga go bagenda okujja okukwata nga toyina weolerezaako nga oyina kuyingira buyingizi direct luzira omanyi namba zizino zituwaga omuntu abeera ku internet naavuma n'owagga ne bakusharinga n'ogamba yenza aliko nze tebanzenzenze tebankwatako nze obuwera omanyi nzani geno mpawabira olabe nzani mama Full Figure yawabira Tamale Junior ku. Police ya mulabako. Nga siyo ye yali wagawa. Yono Franka abao
malino kule takafana nyike kali ate nyo fulanka mbade mva mubaraka nyingire motoka mbera ko katono nige na motoka na kasi na gaje tigaje mugada wangi muno mutwa kunyesa omwenge zebera mune nyo soda nensanyuka kone wachali wange kali kula chimwe handi gati ogena nowe nobere nobera boardi ati mkwano jo ndimbalala mbalala waloyo abana we nagenze nabo mu bara mkwano jangu babuloga bino mbalala ne kuno mutwego ngabwe ngula bantu we guli babunyigisanda we yaba kunyisa dada omutwego nongisala nye mbiri mu wiki nsala emirundi esatu kandi mbuza babunyigisanda we yaba kunyisa babunyigisa afpeti uwa kwevyo nze sibitegere bye fana nyibe bamanyi bwe babikora kati gwe uwanda wane no mtoko bana na bwe kuti kweto kula ba kulinge go bani go kulinge go bani gisa kale ga kapta sira bali abana ba people power te batudde abo beyo ko balane duka bo bakugatta Meka nakaje kugulia ankole kana fana inakaje kuku. Oyo lwankole ngenda musiba. Kaba atanyagala nkubulire kino. Mhm. Lwankole. Buru video ja video ya akute video nyingi ngaziteka ku page ye agamba ndi musiyazi. Kurike erinya lye kuliko buli kimu. Watukire Uganda. Agenda kutobane Frank. Oyo njatunda necheni nacho na kabata. Ndi musajja mulokole. Ekyo kubiri ndi musajja muhima. Mpanyo respect ya mulokolo okola chimu bala lwaki oli mu church ndi kunywa soda ze siri soda kunywa mwenge ndi mulokolo ebya dalala nawo musaje oyo burwakola video agiteka na gamba abaho ndi musiyazi naye kajja mutanda atuke Uganda east west home is the best abikore namuko nagenda mu inbox ene mugamba musaje ngone medde ko chichi buru video jakora ateka nga gamba abaho ndi musiyazi abaho ndo musiyazi nzi ya ruwano urutaru waba siyazi nengu waba chua kumidi ya kuno neba sandi neba nkubira masimu Uganda nga buna kumfune simu ziwe letano nga banti isa tiso kunzita neta sora kuate bintu ebyo nabira nga postinga kuplatform ye nga buwe ndio musiyazi oyo gai ngeenda kufana ye walai kabata chino nchiku gambie kwa ankole oyo ankole ankole uyo kwari yako uli ya kulikodi ajatunda na mararo oyo ayinzo kwa taina na marara ajatunda nyina asasulire ansasulire ajatunda mama wo baba ganda bi kwa checho bukaga cha inzo kwa ngayina kaba atatusura kwa talinya liange ne respect jeni na mbantu nwome nangu postinga kupeji yungu abaho msiyazi abaho msiyazi oyo fara ngeenda kufana ye chino chikubu udide kaba ata wankole Bwebati bwebogera abantu bwebati bagamba muganda wange bakulinya lyo muntu nja kusibanga otuse Uganda kati na ulide kino chana kino chimpi kino chininge boxi bwebati kute Samotv oyo Samotv yankorera video ngata wakava mu show ya RG nganze mbonye mbonye ne show ya RG natanduko okunkuba ngana wade siwagira RG buli kimu namugamba okikoze 70 ye patikaja kutando de Uganda Samotv yaja mu inbox yange nane tondera nagamba Frank I'm sorry nsonyuwa Nye musonyo kuva mu lo kati baba ko lebintu kula mbwa abantu ngabamanyi bali wala ochiraba kati ngene mbwa eye mbwa kabata wetu kila mu Uganda kino chogere se wereranga ko kusiba mtu oyo mwami olunaku lwali tuuka ku ground ajja kufa nange njatunda chenina yera bidenti sekadama akola milioni 2 na saving mitwala 5 omwezi echo kanchikubulire franka nyingi za sentence tadi wansi waka kadorunaku zenyingiza fadde kati nsi oyo mvubuka ebintu byali kunkola kabata ajachu tusura kwata kabata nokwata platform yo nobera ngoteka ku kifana nchaba baho no postinga burunaku abaho musiyazi abaho musiyazi kabata nze ndu musiyazi oyala bakazi kabata ndu musiyazi oyala bakazi banno nze njagala mpomerwa nyaba kaza bakazi bana uzizo kubye kirungi ekito kya sinzo kubye kirungi munsi mukazi ekyo kubira ekisoka sente ekyo kubira mukazi kati ene mbwa ebyo byona bikore fetubagamba ntubagamba naye mtu wesonywe mufe ku bantu okiraba kati olaba lulu ayitu byali kola agenda kumekeza ngalimu mu kamera ngakwatidwa Yagambe tusobola tulina kyosobola mukolo likyereeta tuwamula kati kabata tuli wano kabato jakakasa
Pressure na ebo ya gamba anga. Oh. Pressure ya gamba anga anteri aja sobra kumkwata. Nemu kodera video, nemu duweti nganga ya kafakufu makabaka. Nemu gamba pressure choko ze chibi wese nyu wabantu. Nanzira muna ngamba nja ogenda kufa. Ngatebana ba kumkwata. Namu gamba nkwade na kumusambu. Oja kuatibwa. Nena kumusambu teza guwako. Rule light yavumya abantu bonna n'abatekeri n'avuma buli kimu tulina video za rule light oba ye ring light oba ibiye biki ngavuma musebe ninga twa twali tumanyo mchalo yali kucheyo yagambye nti abera mu Uganda n'atulaganiza kamera nze made smata ali Uganda ali mu Uganda aha nze made ndaba sibabi gundi bino bigundi babita bati abiswahili ne manya to baka dama kumbe abade muna abari mu Uganda enaku ye mutawanya kuba omuntu asibe kiswahili mwaka ku mwaka zinali manyika dama jo ya mvumya ya sibi mvuma mu kiswahili mu Luwarabu mu Luzungu buri kimu mhm ne mugamba muganda wangu mwesonyi wa abantu yavumye avuma buri muntu navuma ne mchara Joe Stede mjara sales oyo mukazi wa Joe Stede sisi tiktoker oli mukazi revondala n'abavuma abantu bona n'atekeri aba government bona yabavuma avuma n'abatekeri ate kino beerabidde nti government eriko kati yeriko ate yekyaliko kati mmwe mujja kukola mujja kusibibwa mukore mubonerezebwe olwa government abantu abantu mu government abali kufuga yamwe nayo bwerijja namwe mutukwate nga mutisibe nafe tujja kikiriza ne muve ku bantu gwe rwankore tusobola postinga ku platform yo page ziwe na 20 ngo mpito msiazi omanye chintu eche che kitegeza kabata aye che chintu si kiruji rwankore ku oli kuno wedda nkula ba rwankore oli wa olaba gundi omugaga mutobo yali ku live kuno na gamba abaho oli bisexo rwachi to wasa omusaje obo yava ku live yankubire simu na ngamba abaho oli mukwano gwange batinsonywanze mbade nsaga nze sobola kuita bisex kaba munebo following a video yomu mwami na mugamba nja kusiba nga gamba bisex yo chechi yo uja kusibira musango chi ochaba ne musaja oyo gayi fala ari kusinga video a posting video ne mugaga mtu ari egaanye mugaga mtu uya ari egaanye oyo mazina wabo oyo musiru muveko ya gabe kumanyo kumtegeza te yeto ndo baddo tulimba a muteke ko Karadi mwacha adari ye gana, kansoke mseko. Mugamba mkwate wacho ye gana. Omsaja wa meto, mteke ku. Mteke ku. Mteke ku. Mteke ku. Wacho nteka mumboziza. Omanyesu la bweru nga gwe. Wacho nteka mumboziza. Atani ya sura bweru nze, sura wa bweru nze. Ni mubarandi ya senteza ngoro marangi enda waka. Mwere mubarandi teka kebidi. Atena ingi deda motoka. Ocharaba, ni motoka. Yomu wa kimanyi. Saga rosumbuwa. Sote kalinya liyange mukamu wako. Yomba na wantoho. Sogo lize mkaga muto. Nse sikuta deli nyari yomu mukamu wako. Mamuchi mbuto chimo. Olivi sekiso to olivi sekiso. Nina kwenye sisho mula kuda mwezo katemba na we. Nse nchayo gila kuru wankori. Mkaga muto. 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 Which is okay, kabata sagara kwevu sagara kwevu mane mugaga muto eh nze mugaga muto hadi wa baba kwa tomuvuma munatigira sagara bintu bya kuwai sina sisiru wo kuvuma bantu nze sichendu kuogera kabata kote kalinya lya so god is kabata chendu ko chiribwe bati chendu kuogera ko chiri chimu nze oyo mvubuka agenda kufana nange echo nchikubulide zito kwa tusura kwa talinya lyange nobera ngo postinga ku platform zo ari mugaga muto nobera ngo ndabisa ngo unjogera kakaribu na mruwa kwa mpagira NRM ngo wagira people power yo nse sija kufayo nkugambe tiruwa nkore warumu siyazi wabalu nkore wabbe chintu cha gundi aa ogwa musango mnene nzo nyono onera onyono onera nyo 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 bwachi when agenda mboxie ya ngamba mbunze mpagira NRM yosonga ruwacha mfuma kati wafala alaba nze sora wagira chibi na chirala ya wagire people power ye bati nzave kulinyali ago kumpito msiazi kabata eche chintu chinene ze franka nina makago omuntu nina gendo bereyo kolechi gendo bereyo osabe kusende bajja kuwa aha echikulu chimulide
kamalo ku blocking ya nebisiru nga abiri so kentereze ku live bujo so kem blocking ya nebisiru nga abiri monotereza live kwe monotereza kutereza mononade ni no mu blocking ono ye nsuke mu blocking lewo agenza sibe lumbuye kwego mu agende ku live ya lumbuye na terutandika waliwo nono enu lambulira ebyokola gwe so gwe enu nebi edit yo matu enu live yange tebambulira byakola oba uli yagala bobulira ebyokola genda ku live ya lumbuye gujjo kubulira ebyokola gwe simanyi enu nebi edit yo kumatu nze tebambulira byakola simanyi nono jack kati ngenda soka mba blocking mutegere nti live yange tebambulira byakola tebambulira gwendeeta tombulira gwe yagala okulaba oba tomulaba ko genda ku live ye oba mukubire simu mugambe njagala kwogerako naawe ze tebambulira tebambulira bigwendeeta tebambulira kyakola agamalo gamwe tebagangamba sebu mbo invite gundi leta gundi mukwano tombulira kyakola wano tombulira tagala kumanyira genda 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 eri bulaga tukuli ayono alizo gwe bolaba olaga kuyagala okulaba simu ina ku live vako na kuyise nzeze manyiro za mwe nazikowa bolaba nga kuyagala okulaba ku live sitomulaba ku sinamuleta vako genda nzito mmala ako mirembe tomala ako mirembe na kumanyira bulijjo bendi tasigoba ngamba mwe mwe nengirije mu manyira bulijjo bendi tasigoba ngamba olaba bulabi ngamba taddeko kati tompa mateeka ago gulanga gwoyagala okulaba tisitomulaba sindamu saako vaako genda ku live gyali omulabe bwaba neyo ku live endala gyali nga taliyo weebake geno laba pono weweremuko weweremuko si mukambe neriyo ekisukka waliwo bumanyiira obusukka live osusaako abakumanyiira munnange kisukka bususaka abantu abakuwa amateeka mu comment kisukka kati akamanyira ko twakagana kati nzoke malo kulaba wano gulini screen zange wano kizigamba gulini screen eno eneso se ah tukereke ko gulini screen eno.